Ngabogirengera budde bubadde buwungeera ssaawa nga ziringa 12:11 ekiteeberezebwa okubeera bomu ne kibalukira mu baasi eno namba UAU 989F era nga tutegedde mu kaseera kano okusinziira ku b'ebyokwerinda nti nno omuntu omu yafiiriddewo ate abantu babiri babuusewo n'ebisago eby'amaanyi olw'ensonga nti omu ekintu ekyo ekiteeberezebwa okubeera bomu kisobodde okuba nga kimukuba ne kimusesebula okugulu ate omulala ne kimusesebula omukono era nga mu kaseera kano baddusiddwa mu ddwaliro ekkulu ery'Empigi okusobola okuba nga bafuna obujjanjabi. Baasi eno eyimiriddeko Maya wokka, tuvudde Maya tuzze wano tuba tutuuka awo tuwulidde kibwatuka era awo nze kale mbadde mabega mutto ogw'emabega ate ngenza okuwulira omwami omu ng'ali awo alaajana kati oyo bwe kyakubye kati fe ababadde emabega tubadde tumulengera ng'ali munyambe abantu nga badduka bamuyitako buyisi ne bafuluma abantu bonna okugwa mu baasi abalala bayita mu madirisa ne tuyita mu madirisa ne tukka wansi ate okuddayo abalala bazzeeyo buzzi ne bajjayo omwami abadde aleekaana nnyo nga ekintu aga nti munyambe amagulu nga ndoza kyamutemya amagulu kakati ono nga wano ali mu ddirisa ekyo ekyamubuusizza ne kimuteeka mu ddirisa awo yabadde yafudde kubanga oyo ye bw'otuukako gafe abazzeeyo katono omulengera nga ebyenda yamutemye. Twogera ku ssaawa nga mmeka? Essaawa zibadde mu 10:00 awo. Embeera bwetyo bweri abantu ab'enjawulo abadde mu motoka eno eri sayidi awo mabega waffe nga tugezaako okwogerezeganya nabo ku nsonga eno. Ssebo obaddemu mu baasi? Mbadde mu baasi omwo nzera sayidi z'Kabwoye nze ekintu kibaluse mu motoka sitegedde n'omuntu ali omwo mulabye obulabi nange simanyi oba ava waffe nange nkyalinze vaayo. Kale embeera bwetyo bweri twogezaako okuba nga twogerezeganya n'abamu ku bantu abadde mu baasi eno nga bwe nkutegeeza. Driver Sebo gyebale? Kale Sebo. Ekintu ovuze emmotoka opaakinzeeko tuuse wano? Tuuse wano nimpulira ekintu amanya Kamugisha Medadi. Mpulidde ekintu kibaluse mu baasi nange sikitegedde nange ninyimirizawo mu baasi. Ningenze kujja bwe nti nisanga omuntu atafudde. Ekintu kimukubye kimwaza n'esigu kimukubira ddala kimumenyamenya. So tuli awo tuyise poliisi nejja nakatulo ne poliisi. Naye wekibaluse bwe kiti gwe baasi wagenza okugitikka wabadde oyina ekintu kyonna kye wabadde weekengedde? Twali kibaddewo bulungi babagitise bulungi neba bulungi. Twogere mpolampola nga bwetutandika bwetutambula okudda sayidi eno olw'ensonga nti ab'ebyokwerinda bagezaako okuba nti nno ate beetegerezaayo embeera n'okuba nga batandika okuba nga bakolawo gwabwe ogw'okwekenneenya entambula eyo. Tukyayogerezeganya ne mukulu Kamugisha era ng'ono ye mugoba wa baasi esobodde okuba nga ebalukwamu ekiteeberezebwa okuba nti bomu oba ekintu kyonna ekirala. Motoka abantu bonna abayingiramu asoose kubaazaana biki byonna? Abantu babakebedde ku paaka naye tutumanyi bukitandikidde naye kivudde. Naye abantu ababaddewo babacekinze. Olowooza kino kiteekawa omulimu gwammwe nga mmwe abagoba b'emmotoka zino oba oli awo n'abali mu mulimu ogw'okuba nti n'omusaabaza abantu? Omulimu ogwo kiri kyakubeera bakola ki? Bacekinga, ekyo kirungi n'abantu okubeera babacekinga bwe bagenda kuyingira mu paaka kuyingira mu baasi. Kubanga naffe kibaluse tukitegedde. Nga eno abantu bano naddala nga abakola emirimu gyabwe ab'ebyokwerinda mu mbeera n'abantu abalala bo basobodde okuba nga batuuka mbudde okuba nti bataasa ku mbeera eno? Embeera y'abantu bayinza okukola ki? Okubeera beetaasa kubanga nange mbeera nga musaabazi n'obumbeera mugoba wa baasi. Wano waliwo amazzi. Nange mbeera ki? Mbeera nga musaabazi. So ekibeerawo nange nkisangawo obusanguzi.
Se obaddeko ku basi. Basi eno ndi inspector naye sibaddemu badde mu basi ndala naye badde yaka it had just bypassed this one. So when it happened they called me and I came very fast. Yes, abantu ngabo balaba abamu engato bazireseeyo nyabo engato zirese